الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Uganda, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ennaku zino ndi mu gonvu. Allah tabaraka wa taala yangeredde ekyengera ky'obulwadde ndi musimu nakyo era obugonvu bukyalimu naye olw'okuba nti buno buvunaanyizibwa tulina okubutuukiriza nga bw'olaba omuntu bwe yeewaliriza oba okwekakaba ku by'edduniya n'abeera nga yeewaliriza nti gundi yeekakabye. Okwekakaba kitegeeza nti munafu, naye ate olw'obukulu bwa kino n'abeera nga yeewaliriza agenda atuukirize. Tukitwala nti okuyimirira mu maaso gammwe ne twogera ku nsonga z'eddiini buvunaanyizibwa bwe tulina okufaayo okulaba nga tutuukiriza, okuggyako nga Allah tabaraka wa taala atulemesezza oba nga atuwadde obutali busobozi, beera nebeera nga ekalubye ennyo. Naye bwe kitabeera ekyo twewaliriza bi'awnillahi tabaraka wa taala ne tujja tubeeko emigaso gye tuwanyisiganya. Tomanya ennaku zino okusinziira ku mbeera Allah mwatambuliza obulamu bwaffe, ebigambo bino kati nga bino byenjogera bisobola okuba nga bye bigambo byengenda okusembayo okwogera ku sayidi y'eddiini. Ne wagenda okuyita ennaku 2-3 tyamuzeikakande gwe mwali naye juzi nti naam yamutwala Allah tabaraka wa taala, byonna bisoboka. Kubanga mwenna mwaliwo mujjukira nti Sheikh wa Abdul Karim Sentamu rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a yabeerawo ku Masjidi Nuuru n'asomesa abantu obusiraamu, n'ayogera ebigambo oba oliawo abamu bye bavvuunula bye byali ebigambo bya Sheikh ebisembayo. Kaakati era abamanyi obulungi bw'okujjukiza abantu eddiini twamwesimisa nga nti ya Rabbi, Sheikh n'afundikira obulamu bwe n'okukubiriza abantu eddiini. Tusaba Allah tabaraka wa taala okwali okufaayo okwo Allah abeere nga amusiima nako. Waliwo ekigambo kye twali tulina okwogera mu bigambo byaffe ebyakulembera, kye nasabye okunyiga wakati mu topiki yaffe ekyagenda mu maaso, egamba nti omusajja okuwa mukyala we ekitiibwa. Wansi w'ekitundu ekigamba nti enkolagana erina okubeera wakati w'omwami n'omukyala.
tutegeeza abafumbo oba enkolagana erina okubeera wakati w'omukyala n'omwami wakati mu bufumbo bwabwe. Twesiimye tumusaba Allah tabaraka wa taala nti ebigambo byaffe bino bitwogera baganda baffe bangi ne bannyinaffe babigasiddwamu, bibagasizza kubanga waliwo ensonga zetwogerako ng'abantu baali tebalowooza nti n'ekyo nakyo kirina ennamula mu mateeka g'eddiini. Tusaba Allah tabaraka wa taala abeere nga ebigambo byaffe agasa nabyo abaddu ba Allah tabaraka wa taala n'abazaana ba Allah. Hukumu azawaaji, faddal. Hukumu azawaaji kyekigambo kye tugenda okulaba insha Allahu taala olwaleero, ennamula y'obufumbo. Mukimanyi mwenna nti waliwo ibaadaati mu mateeka g'Obusiraamu ezaayawulwa nti eno ibaada ya bwatteeka, muntu bw'abeera nga tagiyimirizzaawo afuna omusango mu maaso ga Allah tabaraka wa taala, bimanyiddwa. Kaakati hukumu zawaaji, ennamula y'obufumbo mu mateeka g'Obusiraamu. Bwe twogera obufumbo tutegeezaamu kyetutegeezaamu mujarradu musajja kubeera mubeezi na mukyala, kubanga osangawo omusajja nga yali atambula mu paaka awo wansi n'asanga omuwala n'amulabikira bulungi, n'amugamba nti obeera wa? Nti mbeereyo kamwokya. Ubeera wani? Nti bw'owamanyi nazi, jangu tugende obeereko n'ewange. Ne batandikira awo, n'amukwata n'amutwala wakaawe nakati gyali. Bamaze emyaka 6, emyaka 5 bazadde n'abaana. Ekyo si kyetugamba. Kyetugamba kye bayita hukumu zawaaji, tutegeezaamu omusajja okusituka oluvannyuma ng'asiimye omukyala n'agenda n'amuwasa mu mateeka g'Obusiraamu n'amussa mu maka ge, ne babeera bonna mu bufumbo bwabwe. Ekyo kiramulwa kitya mu mateeka g'Obusiraamu? Biidhinillah, yakhtalifu biikhtilaafi ashakhsi. Njagala mbikwate bulungi Luganda. Ennamula y'obufumbo ey'omusajja okuwasa omukyala, ey'omukyala okufumbirwa omusajja, yakhtalifu biikhtilaafi ashakhsi wa qudratihi al-jismiya wal-maliya. Ennamula y'obufumbo eyawukana okusinziira, tugeze ku mbeera y'omuntu, biikhtilaafi shakhsi, okusinziira ku njawulo ebeera wakati w'abantu, si kyekyokka n'obusobozi bw'omusajja oyo oba omukyala oyo kyakulabirako ku sayidi ey'omubiri gwe ne ku sayidi ey'ebyenfuna. Nkiddamu, amateeka g'Obusiraamu bwe gaali gatunuulira obufumbo, lwaki kino abooluganda njagadde okukyogera. Waliwo abantu ababeeraawo nga bo batuukwako dda okuwasa, okuwasa, era nga mu kutambula nga si bafumbo, nga batambulira wansi wa busungu bwa Allah tabaraka wa taala, naye nga tebamanyi. Ne wabaawo abakyala nga batuuka dda okufumbirwa naye nga si bafumbo. Ali awo kukuba akunnumba naye nga akunnumbira wansi wa busungu bwa Allah tabaraka wa taala, naye nga tamanyi. Kati ennamula mu mateeka g'Obusiraamu ku sayidi ey'obufumbo eyawukana okusinziira ku njawulo y'abantu. Enjawulo eyo n'obusobozi bw'abantu obwa al-jismiya, obw'emibiri, omubiri, wal-maliya, n'ensimbi, nga bwe tugenda okiraba insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Wasti'daduhu litahammuli mas'uliyatihi, n'okweteekateekera al-istidaadu, n'okweteekateekera okutahammala, okwetikka obuvunaanyizibwa
obukwatagana ku bufumbo tukifunze bwe kitya abooluganda. Omusajja yenna senga abeeraawo nga bwe tugenda ekirabo bihamdillahi tabaraka wa taala nga musajja alina kudura al-jismiya okwegamba omubiri gwe nga gulina obusobozi obusobola okuwanirira ensonga zonna ezikwatagana ku bufumbo. Ekyokubiri nga n'ebyenfuna by'alina okusinziira ku mbeera y'ekitundu mwawangaalira nga nabyo tali bubi, ali mu mbeera nnungi. Ekyokusatu nga mweteefuteefu okubeera ng'atahammala nga yeetikka obuvunaanyizibwa obukwatagana ku bufumbo, kiba kitegeeza nti ateekeddwa okuwasa. Kitegeeza ki ekigambo ekyo bi'awnillah? Omusajja asobola okubeera awo ng'omubiri gwe masha Allah tabarakallah nga mulungi, nga gweteeseteese bulungi, obusobozi abulina obw'omubiri, naye ate embeera ebyenfuna nga si nnungi, n'akatono. Si kye kyokka, nga tannaba kuba mweteefuteefu wa kwetikka buvunaanyizibwa bwa bufumbo. Eddiini emugamba nti agire ng'alindako okuwasa omukyala, kubanga waliwo abantu abawasa abakyala nga mutuufu talina nteekateeka yonna gy'ayinawo nti ye. Mukitegedde abooluganda? Nga talina okutuusa abantu bateekateeka okuwasa nga talina na buliri bwagenda kusuza mukyala, nga tebuliiwo, wabula nga bagenda kumwazika. Yasikaayo ku mufaliso gwo nalaba oyina ebiri n'obunziriza nti olina amwazika omufaliso khalasi kyagenda kuwasa mukyala. Muntu alina okuba ne kudura almaliya ng'alinawo obusobozi obuvaamu akenfuna. Akenfuna ako nga kagenda kumuyambako okusobola okulabirira amaka ge. Ekyo kye kituzaayo ku pointi yaffe eri twagamba ekimu ku bintu ebiraga nti omusajja awadde omukyala ekitiibwa, annafaqatu alaiha, amugabirire. Oleme kuyingira mu buvunaanyizibwa bwa bufumbo nga toyina ky'osobola wadde ekitono bwe kiti ku mukyala nawakubadde abaana abanaazaalibwa. وقد ذكر العلماء أن الحكم الشرعي للنكاح على 5 أقسام. bakadde baffe abamanyi baayogera bagamba nti anna hukuma ash-shar'i, kimazima ennamula ey'amateeka ag'obusiraamu linnikahi ku sayidi y'obufumbo bagamba nti ala 5 aqsaami, obufumbo bufuna ennamula ng'eva mu miteeka emeka? Mu miteeka 5. Mugiwulirize, genda kugibabuuza insha Allahu taala. Era omuntu yenna asobola okwebala nti nze ku sayidi y'obufumbo ngwa mu nnamula eno, ku sayidi y'obufumbo ngwa mu nnamula eno. Mutegedde abooluganda? Batugamba bakadde baffe fataratan yakunu wajiban, ebiseera ebimu obufumbo busobola okuba nga bufuuse bwa tteeka ku musajja oyo oba omukyala oyo ey'ennamula weeri. Nga bwe tujja olugiraba insha Allahu taala, obufumbo bufuuka ddi obw'etteeka ku muntu, nga tteeka ku ye alina okuwasa omukyala, oba ayagala oba tayagala, alina okuba n'omukyala ewaka. Mutegedde buluganda? Fataratan yakunu wajiban, ebiseera ebimu obufumbo busobola okubeera nga kya tteeka, ng'omusajja alina okuba ng'alina omukyala, omukyala ng'alina okuba ng'alina omusajja, abo balina ennamula yaabwe mu mateeka ag'obusiraamu. Wataratan yakunu mustahabba. Ekigambo al istihbaabu kitegeeza ki? Kitegeeza ekintu nga kirungi, ng'omuntu bw'abeera ng'akikoze afunamu empeera mu maaso ga Allah tabaraka wa taala, ate nga bw'abeera nga takikoze tafuna musango mu maaso ga Allah subhanahu wa taala. Kati ebiseera ebimu waliwo abantu abamu obufumbo kubo nga kirungi omusajja awase, kirungi omukyala afumbirwe, naye nga senga abadde tawasizza oba nga abadde tafumbiddwa nga talina musango mu maaso ga Allah tabaraka wa taala, abo nabo nnamula weeri insha Allahu taala namba nga bwe tujja okukiraba nti ddi okuwasa lwe kubeera nga kwabwe tteeka ku muntu, naddi lwe kubeera nga kwa kyeyagalire
naddi bwe kubeeranga kwa nsonga ndala si ekyokka wataratan qad yakunu haraman qad yakunu madha haraman waliwo ebiseera ebimu okuwasa bwe kubeeranga ku muntu kuli haramu nga takkirizibwa kuwasa mukitegedde mu Luganda nga takkirizibwa kukola ki kuwasa byonna ebyo bannaffe balina okubeera nga babimanyi mu ddiini nti obusiraamu bwabitunuulira kiba kitegeeza nti baganda baffe abawalimu baffe ab'ebitiibwa mu ddiini baafaayo nnyo okwetegereza ensonga nyingi ku bintu ebikwatagana ku mateeka gaffe ag'obusiraamu wataratan yakunu makruhan ebiseera ebimu okuwasa kusobola okuba nga kitamwa ku muntu amakulu nga si haramu wabula nga kikola ki nga kitamwa teyali wasiza teyali fumbiddwa bi'aunillahi tabaraka wa ta'ala era wataratan yakunu mubahan ebiseera ebimu okuwasa kuyinza okuba nga mubahu nga kukkirizibwa kale wasa bw'oba owasiza mubitegedde ebigambo ebyo amakulu nti ennamula y'obufumbo mu mateeka ag'obusiraamu obufumbo waliwo lwe butambulira ku nsonga ttaano butambulira ku mateeka ameka ataano etteeka erisooka kusobola okuba nga kwagwa tteeka ku muntu alina okuwasa etteeka eryokubiri kusobola okuba nga akubirizibwa awase naye nga tawasiza taba na musango tteeka eddala kusobola okuba nga haramu takkirizibwa kuwasa netteeka eddala kusobola okuba nga kitamwa netteeka eddala kuyinza okuba nga mubahan nga kurungi annikahu alwajib obufumbo obw'obwetteeka ekigambo alwajibu n'ekigambo alfardu byonna bikola amakulu gegamu newakubadde nga loba ashabu almadhahib abayawula ekigambo wajibu n'ekigambo farda naye nga abasinga obungi bakiraba nti byonna bitegeeza kyekimu bitegeeza ekintu eky'obwetteeka ekintu omuntu kyakola n'afuna empeera mu maaso ga Allah tabaraka wa taala n'ekintu omuntu kyaleka n'afuna omusango mubitegedde mu Luganda kati ebiseera ebimu waliwo obufumbo lwe bubeerera nga waajibu nga bwatteeka omusajja oyo ateekeddwa okuba omufumbo omukyala oyo ateekeddwa okuba omufumbo nga tteeka ku ye nga tasaana kubeerawo nga talina mukyala omukyala nga tasaana kubeerawo nga talina musajja nga kyabwatteeka wadhalika fi haqqi man yakhafu ala nafsihi alwuquu fi zina mukitegera mu Luganda mutegeera ekifuula obufumbo obw'etteeka bwe kubeera nga waliwo omuvubuka ali awo talina si mufumbo naye n'awulira nga okusinziira ku mbeera y'obulamu bwe ng'essaawa yonna asobola okugwa mu bwenzi kambawo ekyokulabirako omusajja abeerawo awo nga muvubuka nga mmwe ng'omukyala bw'amuyitako amugoberezaako bw'ati amaaso mulowooza aba ategeeza ki teyakola bubi mukitegedde ekyo era eriyo abavubuka abo bakuyita kuliisa ku maaso agendeko kukubanulise ku maaso inshallah mulowooza amaaso gagenda kulya ki agenda kutunuulira bakyala we bali abalala abeerawo awo nga ye neesinga etuuka n'okumuluma naddala bawangaalira mbibuga naba yakamuyitako ate n'alengera oli n'alingiza oli n'abeera ng'akola emirimu mingi ekyo kyolaba ekikupushinga okubeera bwekityo bw'obeera muvubuka ng'ewaka teri mukyala kiba kitegeeza nti oli mbuzibu eriyo abasajja Allah byagerera tabaraka wa taala nga tabifaako teyeetaaga na kubitunuulira ebyo oyo alina ennamulayi kati omuntu yenna abeerawo nga talina mukyala waka naye nga bw'ofuluma n'ogenda eyo mu kibuga oba n'ogenda wonna w'obeera oli nsaasira nnyo baganda bange abasiraamu bendaba mu bikuubo omwo ne maduuka amafunda ag'enyigwamu abantu abangi abeera atudde bw'ati ku katebe ke
side eno ng'etuddeyo apangisaayo mukyala, ne side eno etuddeyo apangisaayo naye mukyala batudde mu makkati bw'ati. Oluusi ayinza okubanga namuwulu. Embeera eyo osobola kugiwangaalamu otya okuva okumakya paka budde kuziba n'enkeera bw'otyo naluli bw'otyo okuggyako ng'obeera olina ekikyamu ku mutwe, okuggyako ng'obeera oliko ekikyamu ku mutwe. Kati omuntu yenna tugambye nti wadhalika fi haqqi man yakhafu ala nafsi alwuquu fi mahdhurin, kijja nnyo obufuba okubanga mateeka ku musajja, kijja oluvannyuma lw'omusajja okubeerawo awo ng'okusinziira ku mbeera mwawangaalira atya kyobudde bwonna asobola okugwa mu haramu, asobola okugwa mu haramu. Oyo aba ateekeddwa kuba mufumbo. Si kye kyokka n'abakyala mwe batyo. Bwe temulowooza nti abakyala tebeegomba basajja, tekisoboka na busobozi okuggyako omukyala naye ng'alina ekikyamu ku mutwe. Abakyala babeerawo nabo nga beegomba abasajja, muntegeka mu Luganda, nga beegomba abasajja. Era kyova olaba ng'Obusiraamu tebukkiriza musajja kwambala bugoyegoye obwo bukutippa ennaku zino bwe mwambala. Omukyala okumanya nga abakyala beegomba nabo abasajja, nawulirako omukyala omu ku bakyala bakulu ab'edda bambi ng'alina ennaku ku mutima, yalina bye yali anyumiza, bamufumbiza muwala muto, okitegedde, ne bamufumbiza omusajja nga mweru naye nga ye yali ayagala nnyo omusajja omuddugavu kagongolo, ng'anyumiza abakyala banne abakadde nti kaddiye naye nina ebwa ku mutima. Buli lwentunuulira bweti omusajja omuddugavu, omanyi omusajja omuddugavu, naye simanyi ti abaddugavu nabo babeegomba, era nga yiti abaddugavu ffe twebeererawo bwetyo khalaasi, tetulina kyakukola, Allah yatugumba bwati, mukitegedde. Naye ng'omukyala agamba nti akaddiye neggwa ku mutima, ekiwundu ku mutima, teyafuna khiyaamu kwesalirawo ku musajja kigwa alina kufumbirwa, ne bajja bamuleetera omusajja nga mweru n'afumbirwa oyo. Naye agamba nti buli lwatunuulira omusajja omuddugavu awulira ng'amwegomba, nga mukazi mukulu mukazi. Kati n'omukyala bw'abeera awo nga si mukyala mufumbo naye nga ali mu mbeera erina wasiwasi bw'atyo, obudde bwonna ayinza okugwa mu haramu, afumbirwe awo n'okuwona okugwa mu haramu. Haramu ayinza obutabeera wa bwenzi butereevu. Ennaku zino waliwo ebintu bingi ebisuula abantu mu haramu. Waliwo ekintu mu shariya kye baatula nga bakiyita al istimna. Istimna mukimanyi? Istimna kitegeeza omusajja okwekozesa yekka oba omukyala, n'abakyala babikola, mutegera mu Luganda. Kati awangaddeyo eyo mu kibuga atunuulira byagenda okudda waka nga teri mukyala, kigenda okuddirira ki? Kwegwa mu haramu. Afaanana bw'ati. Embeera eno yokka ey'okutambuliza amaaso ku bakazi, n'otambuliza amaaso ku bakazi, olingiza ono, naye tebeera nnungi. Naye omusajja bw'abeera ng'alina omukyala ewaka, masha Allah tabarakallah, buli lwafuna embeera emweraliikiriza nga bwe yagamba Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam, khalas ngadduka ngadde ewaka. Kati omuntu yenna abeera awo nga yakhafu ala nafsi alwuquu fi lmahdhuri, asobola okuba musajja oba mukyala amakulu ng'omutima gwe munafu, obudde bwonna asobola okugwa mu haramu, asobola okugwa mu haramu, oyo obufumbo kuye buba bufuuse bwatteeka. Intaraka nikaha fahadha yajibu alayhi annikahu fi qawli ammati lulama. Ekigambo kyabamanyi abasinga obungi kumpi bonna bakiraba nti oyo bw'ati afaanana bw'atyo, era ne bw'abazze muganda waffe ku muzikiti wano n'atuga nti imaamu muganda wange tye njagala kuwasa naye obusobozi nina butono, wabula appetite yange ku nsonga ezo eri waggulu. Imaamu akola atya? Imaamu insha Allahu taala muyambe kutasa omusiraamu okugwa mu haramu. Mutegera mu Luganda, tasa omusiraamu okugwa mu haramu bi'awnillahi subhanahu wa ta'ala, lianna yulzimuhu i'faafu nafsihi wa sawniha 'ani al-harami, wa sawniha
anil harami kubanga obufumbo obwo singa buyingira bumuyambako okwekuuma okufuna iffa okukkakkana si kyokka n'okubeera ng'akuumibwa n'okuwasa kuno oba okufumbirwa okubeera nga tagwa mu haramu. Abantu bangi bagudde mu haramu, abasajja wakadhalika n'abakyala wakugaana kuwasa oba gaana kufumbirwa. Abaana bangi boononekedde mu masomero mutegera mu Luganda okumanya nga basahaba ba Nabbi Muhammad tebaali bakusaaga. Sahaba bayita Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma yawasanga ayina emyaka 11. Emyaka emeka? Emyaka 11. Era n'azaala n'omwana. Omwana w'emyaka 11 omulowoozezaako mu mutwe gwo mwali omulaabwe yenkana. N'azaala n'omwana era yakula n'omwana we nga bw'obasanga tobaawula tomanya ani taata wa munne. Bakulu bakadde baffe baafangayo nnyo ku nsonga bwezityo okulabiriza nti ono omwana wange ono okusinziira ku mbeera gy'alimu olw'okumutaasa okugwa mu bwenzi leka awase omukyala, olw'okumutaasa okugwa mu bwenzi leka abeere ng'afumbirwa. Omuntu waliwo abantu abanguwa okutuuka amangu ku mbeera eyo. Emyaka 10 masha Allah abeera mwana muwala ng'atuuse kakati ekyo kiba kitegeeza nti omuntu ayina okubeera ng'afiibwako okubanga takola ki nga talekwawo oba tasigalawo. Gwe omuntu n'obeera mu nnyumba eyiyo wekka, omuvubuka nga mwe mumufaanana bwe mutyo n'okeera ku makya n'okuggalawo n'oggulawo n'okuggalawo n'oggulawo n'okuggalawo n'oggulawo. La bwe kiba nga owulira nti embeera eyina engeri gyekunyigirizamu, sala amagezi insha Allahu taala obeere ng'owasa omukyala, kikuyambeko obutagwa mu bwenzi, kikuyambeko okutebekeza ebirowoozo byo. Nabagamba nti waliwo abantu ababeera mu buwuulu bwabwe ne babubeeramu ne batuuka n'okugundiira. Eyo enkola si yaffe ya busiraamu. Twaliwo edda ku kyalo eyo waffe mu kyalo eyo nga abakatuliki abo balina ebinnya lye bamuyita naye nga bategeeza nti akulira abawuulu. Era omusinkana atambula yenyumiriza ku kitiibwa kyekyo Saabawuulu, akulira abawuulu mu kigo ky'Egindi, mu kereziya y'Egindi waali awo. Abavubuka we bali nga baagala n'ekitiibwa ekyo tukitongoze mu busiraamu muzikiti nga wano nga tumusongamu nti omulabo oyo omwami agenda oyo afuluma yakulira abawuulu b'omuzikiti wano. Ekyo tetujja kukisobola kukigumiikiriza wadde okukikkiriza. Mutegera mu Uganda, wane waffe e Uganda mutakwalibaati ezeetaagisa omuntu okuwasa omukyala si nyingi ab'Oluganda. Hatta eriyo n'abasajja wosobola okugenda bw'obanga oli musajja wa mpisa ng'olina abakusemba nti oli musajja wa mpisa munnaddiini ng'asobola okuwa omukyala wa bwerere nti wuuyo twala biawunillah. Nkwetaagamu ekintu kimu kyokka, kukuuma mwana wange bulungi na kumusomesa ddiini. Mwebali baganda baffe abasiraamu ab'emitima emirungi bwegityo. Mutegere bannange, wano e Uganda buli kika kya mukazi weekiri, buli gureedi ya mukazi weeri. Nabagamba ne bw'oba oyagala kuwasa mukyala wa myaka 60 waliwo amwagalawo antukirire. Waliwo ayagala mukyala emyaka 60 gwe jangu buzi insha Allahu taala jja kuga nti wuuyo ate nga mukyala musiraamu mulungi era nga ajja kuyisa bulungi kyotatawala kubanja mwana n'ebisigadde ojja kukola ki jja kufuna insha Allahu taala. Mwebali mutegera mu Luganda. Kakati ekyo ne kibeera nga kikulu nnyo. Ekigambo ekyokubiri kiri mu kitegedde ennamula y'Obusiraamu nti waliwo ennamula y'Obusiraamu ku bufumbo bw'ejjanga nga kyagwatteeka ng'omusajja alina okuwasa omukyala, ng'omukyala alina okufumbirwa omusajja. Tugambye kasita abeera nga yakhaafu ala nafsi alwuquu'u fi lmahdhuuri, kasita atyo okuwa mu haraamu ng'apatayiti yayiye eri waggulu gwe weemanyi gwali awo antunuulidde weemanyi apatayiti yo gimanyi gyekola etya gyeri ogimanyi bulungi masha Allah tabarakallah. Kati kasita obeera ng'ogimanyi kyeri waggulu n'olaba ng'obudde bwonna ogenda gwa mu haraamu, sala amagezi wakyo osa omukyala abeerewo osobole okukuuma eddiini. Nabagamba nti ekigambo okukuuma ddiini kikulu, naye eddiini ekuumibwa n'okuleka ebyonoono. Muntu kasita otandika okuwa byonoono ebikukunaku bwe bityo, Nabbi yagamba alayhi salatu wassalam ti man zana au shariba al-khamra naza'a Allahu minhu al-iman. Yagamba nti omuntu yenna bw'ayenda oba n'anywa omwenge Allah amwambulamu obukkiriza.
kama yakhla'u al-insanu al-qamisa min ra'sihi bwatyo byagamba Nabbi Muhammad ng'omuntu bw'ojjamu otya kanzu n'okisawali kasitoyenda ojja kusobolera ddala bulungi okukuuma obusiraamu bwo ng'oli musajja oba ng'oli mukyala ebbanga ly'onoomala ng'owasizza oba ng'ofumbiddwa bi'awnillahi subhanahu wa ta'ala. Ensonga endala nga nnamula tugambye nti ennamula esooka ebadde ki? Saagala tugende, ebadde ki? Ebadde waajibu. Nti waliwo obufumbo mu nnamula y'obusiraamu ne bujja nga tteeka muntu alina okuwasa. Ensonga ey'okubiri annikahu almustahabbu kwegamba istihbaabu kitegeeza ekintu omuntu kyakola n'abeera ng'akoze bulungi. N'abeera ng'akoze bulungi nga kikubirizibwa nti waliwo obufumbo mu nnamula y'amateeka g'obusiraamu bwe bubeera nga bukubirizibwa omuntu nti wassa oba fumbirwa lwaki? Wadhalika fi hali wujudi shahwati maa adami alkhawfi min alwuqu'i fi almuharrami. Omuntu waali obwagazi abulina naye asobola okufuga, waliwo abatayinza kufuga. Kati tukitwale nti kiri ekisoose waggulu kikwata ku muntu atayinza kontrolinga kwagala kwe ng'obudde bwonna asologwa mu haramu. Tembawulirawo abakyala nga mukyala waalina nga yagamba nti nze nedda nze omusajja okumala ewiiki ennamba nga tayiseeko gyendi, kiba kisusse. Niwawo abakyala nga ye takifaamu, omwezi guyinza n'okugwako oba ebiri. Kati enjawulo ya kino kiri yerwa nti kino istihbaabu, omuntu abeerawo ng'ayina shahawa, bwagazi abuyina, naye ng'asobola okufuga obwagazi bwe nga tasobola kugwa mu haraamu. Mutegeda mu Luganda, kakati oyo abeera asobola okufuga obwagazi bwe nga tayinza kugwa mu haraamu, kati ennamula y'obufumbo ku sayidi ye kibeera istihbaabu. Kale wasa, kale fumbirwa. Kubanga ate nga bwe tujja okiraba, tekitegeeza nti obufumbo ekirimu kyokka, omugaso okuva mu bufumbo bwokka bwakwegatta bwegasi. Waliwo abakirowooza bwe batyo. Obufumbo bulimu emigaso mingi egitali kwegatta. Waliwo emigaso mingi abasajja gye bafuna abakyala nga si kwegatta nabo, n'emigaso mingi abakyala gye bafuna abasajja nga si kwegatta nabo. Mutegera mu Luganda, kakati n'ekyokwegatta kimu ku migaso egiva mu bufumbo, naye omuntu asobola okubeerawo nga musajja ng'asobola bulungi okubeerawo wadde nga teyeegase na mukyala, era nga bula omukyala bw'asobola okubeerawo nga mukyala naye ng'asobola okubeerawo nga teyeegase na musajja, naye ate nga waliwo emigaso emirala yeetaaga okufuna mu bufumbo. Wa adami alkhawfi min alwuqu'i fi almuharrami faman kanat hadhihi haluhu. Bwe kibeera ng'omuntu eyo y'embeera ye nga ye waali obwagazi abulina naye ate ng'asobola okubufuga nga si bwe buli waggulu obuyinza okumulema okubeera ng'afuga, ustuhibba lahu nikah. Kakati oyo kiba kirungi abeere ng'awasa, makulu okuwasa ku sayidi ye kibeera istihbaabu. Mutegeda mu Luganda, si ekyokka li ishtimalihi ala masalihi kathirati, kwegamba olw'okuba nti obufumbo buno bwabuna masalihi, emigaso kathira nga mingi ddala. Nkiddamu, obufumbo si nti ekirimu kyokka omugaso okufunwa bufumbo kwegatta kwokka. Obufumbo bulimu emigaso mingi. Omusajja asobola okuba nga ebintu by'okwegatta ennyo n'abakyala si kizibu kye, wakadhalika n'omukyala. Era kino bannaye mukiige, tukigamba bulijjo abasiraamu. Kiba kirungi omuntu ng'oli mbakaaga okuyiga mukyalawo. Mutegeda mu Luganda, eriyo abakyala bateetaaga kubakulusanya kwa buli ssaawa. Yitawo n'ayitawo khalas, bw'akayita eddakiika yitawo, kwega n'obeeraawo ng'olinganga kalogo. Eriyo abakyala nga si bwe batyo, ye nga yeetaaga omusajja mu nnaku bbiri amwetaagamu omulungi ate kutya gumu khalas nga kimmalira. Naye eriyo abamu abafulu abakyala omulogoyi budde yitawo n'afuuka yitawo, omukyala lwagizeemu n'akolima nabbi yatugamba tujja kuba kulimira malayika za Allah zisula nyivunyula. Omukyala yiga ku mbeera ze. Abantu tebali mu bubumbwa bwe bumu, ng'era bw'olaba n'abasajja ng'obubumbwa bwaffe si bwe bumu, eriyo abasajja nga si bwe batyo. Mutegera mu Luganda, abasajja nga si bwe batyo, nga yeetaaga mukyala we mu nnaku bbiri amwetaagamu omulundi gumu khalas
nga yeewumulira alina ensonga endazaalowoozaako nga ye bw'ati Allah bwe yamumba tabaraka wa taala naye ate ne baayo bali nga ye kagoma ka lubendera yaga nti nze buli lunaku zisulirawo zisula njala zikkiriza kakati bw'obanga totegedde mukyalawo kigenda kutegeeza nti nno mugenda kusiba obuzibu obwawaka. Kakati sheekh agamba ow'ekitiibwa nti liijtimalihi ala masalihi kathira olw'ensonga nti obufumbo ate bwajjulamu emigaso emirala mingi egitali mugaso gwa kwegatta kwokka. Bal dhakara alulamau anna alishtighala binnikahi, muwulize ekigambo kina mu Luganda, bakadde baffe abamanyi baatuuka okwogera ti anna timazima ddala al ishtighal omuntu okubeera bise binnikahi n'obufumbo wa tahsilihi n'okubeera ng'obufumbo abufuna awula kyekisinga obulungi min atakhallili nawafil al ibada okusinga omuntu okweyawulira n'abeera ng'ali mu nawafil mu ibada ezitali za bwateeka. Nkiddamu ekigambo ekyo abamanyamu baatuuka okugamba nga bakubiriza abantu okubeera mu bufumbo bagamba nti omuntu senga abeera waawo n'abeera musajja atuma omusiŋŋaana atawaana anoonya kyakuyimirizaawo makaage, omusinkana atawaana anoonya kuwasa mukyala. Muntegera mu Luganda nga bagamba nti ekyo kyekisingako okusinga omuntu weyawulira yekeeyo n'abeera ng'asiba lwakuna, asiba lwa mmande, asaala salatu duha, salatu layiri. Kino ekyokubeera nga afa ku bufumbo n'okubeera ng'abufuna kyekisingako okubeera obulungi. Wa huwa dhahirun ala qawli jumhuri as-sahaba, ekyo kiriya kyeyolefu olw'ebimu ku bigambo by'abasahaba ba Nabbi Muhammad alayhi salatu. Ibn Mas'ud yagamba, buli ekigambo kira mu Luganda, Ibn Mas'ud yagamba radiyallahu anhu, yagamba law lam yabqa min ajali illa 10 ayyam. Bwato byagamba, yagamba nti senga ajali yange eba tesigazzaako okujjako ennaku 10. Ajali mugimanyi? Ajali kitegeeza ki? Kitegeeza ekiseera ky'omuntu ekyokukola ki? Ekyokufa. Ibn Mas'ud yagamba radiyallahu anhu nti senga ekiseera kyange ekyokufa kiba tekisigazzaako okujjako ennaku 10 zokka. Nagamba nti wa a'lamu anni amuutu fi akhiriha, netegeera nti ŋŋenda kufa ku nkomerero y'ennaku ezo 10. Abuze ennaku mmeka? Ennaku 10. Senga yali afunye akakisa n'ategeera nti abuzaayo ennaku 10 era n'akakasa nti ku nkomerero ey'ennaku 10 kwagenda okufiira, yagamba sahaba radiyallahu anhu wali tawulu annikahi fihinna, nga nina obusobozi obusobola okuwasa omukyala akabanga kebuzaayo akak'ennaku 10. Yagamba latazawajitu makhafata alfitina, latazawajitu makhafata alfitina, yagamba nti naaliwasizza olw'okutya efitina, olw'okutya ebikemo. Amakulu nga yakiraba nti omuntu takkirizibwa kubeeraawo nga talinaki, talina mukyalo. Obudde bwonna osobola okugwa mu fitina, osobola okugwa mu fitina. Wallahi okumanya nga efitina eno yeewunyisa. Ennaku ezo omusiraamu omu yaliwo nga yeemulugunya, Allah yamugerera tabaraka wa taala mu lunaku lumu bwe luti n'agwambweza ate ng'ayenda ku mukafiri. Kafiri amulikamu esibye ku wangulu lutonze oluto lulwo, ali awo abonaabonera awo. Yagamba nti okuva olwo yakitegeera nti kibi omusajja okubeerawo nga tolina mukyala. Mutegeera mu Luganda? Kati Ibn Mas'ud yagamba radiyallahu anhu nti senga akimanyako nti abuze ennaku 10, amakulu nti 10 liggwako lwaleero, yagamba nti naaliwasizza olw'okutya ogwa mitawaana. Sahaba gwe bayita Umaru radiyallahu anhu yagamba ng'alina omusiraamu gwakubiriza, yamugamba nti ma yamna'uka ani nikahi illa ajizun au fujurun. Yamugamba nti munange nkubuulire, tewali kikugaana kuwasa okujjako ajizun, okujjako okubanga tolina busobozi, au fujurun, oba okubeera omwononefu. Amakulu omuntu yenna bw'omulaba ng'ali awo nga musajja talina mukyala, nga mukyala talina musajja, ekiba kimugaanya okuyingira mu bufumbo ekimu ku bibiri.
okubeera ng'ayina ajizun tannaba kufuna busobozi oba tannaba kufuna amwogereza oba tannafuna gwawassa au hujur oba okuba ng'alimu obwononefu. Amakulu omuntu yenna yeetaaga okukuuma eddiini era omuntu nga si mwononefu ayina okubeera nga abeera n'omukyala oba ng'abeera n'omusajja. Ekyo kigambo kya Umar radiyallahu anhu ibn al-Khattab. Imaamu Ahmad ibn Hanbal yagamba nga tufundikira laysat al-uzbatu min amri al-islami fi shay'in, yagamba nti obuwulu tebulimu amakulu mu byajjira mu Isiraamu. Obuwulu tebulina kifo kyonna mu Isiraamu. Obuwulu tebulimu ebyo ebyayogerwako obusiraamu amakulu ebyakubirizibwa abasiraamu nti omusiraamu abeere muwulula ng'abantu bwe babeerawo awo nga bawuulu, n'abeerawo awo n'akulaakulanira awo mu buwuulu. Tuli wano ffe abamu babeera basajja abamu babeera bakyala. Munnange nedda bakadde baffe abasooka abalongoofu baatyanga nnyo obuwuulu. Sheikh Albani alayhi rahmatullahi taala rahmatan wasaa yayogera ekigambo kyali kikulu. Yagamba yakyogera ali mu myaka 8. Yagamba nti bannange tewali muntu asobola kuwona fitina y'abakyala, kugezesebwa na bigezo by'abakyala. N'agamba Sheikh nti nze ndi musajja kati ndi myaka gino 8. Yagamba naye ate ntya nnyo omukyala. Otayinza kusembera wali mukyala. Bw'ofaanana otya muganda wange kuvubuka obwoyina okuwangaala bw'otyo ng'otambula butambuzi mu kkubo bw'osisinkana abakyala abamu mubeera bavuzi ba booda booda n'akutuulako n'akwebambamu n'omuvuga n'omutuusa eyo. Bw'oba odda nozo owookubiri n'omuteeka eyo, bw'ogira bw'oti n'otwala n'oteeka eyo. Munnange obulamu bw'oba obuwangaalamu otyo okuzibya olunaku n'okwata ewiiki ng'eka tewali mukyala insha Allahu taala. Kale nno olwaleero tulabye ensonga bbiri ku nnamula yaki y'amateeka g'obusiraamu ku bufumbo. Tugende nti ensonga esooka mu shariya y'obusiraamu fumbo buyinza okuba nga tteeka ne tugamba nti bubeera obw'etteeka ku muntu nga yakhaafu ala nafsihi al-wuquu'i fil mahdhuuri, kasita obeera ng'otya obudde bwonna oyinza ogwa mu haraamu weesibe ebbiri onywera bi'awnillahi tabaraka wa taala obeere nga owasa omukyala. Era n'abakyala gye balinga bwe batyo nga bambi mukazi wattu appetite ng'emuli waggulu nga yeegumya bwegumya olw'okuba omukyala ye tayatula mangu nsonga ezo naye ng'afiira awo ekiziiro salama. Ate si haramu bannange, nabaga nti eri obusajja obulimu amaalu. Omukyala naye akkirizibwa okugamba nti buddala munnange lwaki tompasa. Abamu omukazi n'amala akagamba ekigambo ekyo kati mubukule ne kalaalaasa ne kasaakaanya ne kamutenda obwononefu. La, si bwononefu, mateeka g'obusiraamu kikkirizibwa. Kyala naga nti oba kukuwandikidde ka meseji agalirira mbadde nsaba munnange omukowo. Ako si kabonero akaloga obwononefu. Mutegera mu Luganda. Ate naddala ku mulembe guno mwe tuwangalira okukendedde abasajja ate ng'abakyala bangi ddala. Kati abakyala nabo tubasaba obutafiira eyo mu kizikiza. Bw'olaba omusajja muddala ng'alimu ku kutubula mu n'eddiini n'obuvunaanyizibwa ng'alina insha Allahu taala, bw'olaba nga tafuddeeyo mugende nti ddala ndowoozaako munnange siri mubi bw'onooba ng'otutte waka nsobola okubeera maama w'abaana. Mutegedde bannange, jazakumullahu khairan. Nsaba Allah abeere ng'atukuuma. Muteeke mu du'a zammwe insha Allah. Nkyalimu obugonvu. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.